seeka wano tuba twogerera abantu tukimanye abange seeka Allah subhanahu wa ta'ala twalabyewo olukuŋŋaana nga daayi yazze mu Uganda Mufti Menk naye nze mu kufolowinga alabika yagenze simanyi oba mwali naye alabika yagenze naye nkakasa nti mu ggwanga yakozeemu ebintu bibi yasinkanye omukulembeze tetumanyi kyeyogedde naye ekyokubiri yasinkanye abayimbi era obwedda bwe babadde biraaninga ku social media nga bagamba nti celebrities ki dina iftar dina wano waliwo ekigambo namba 3 yaga nti rajati tijaratu lghina fi hadha alasri wa asbaha mihnatun tudrasu fi lmadaris walmaahid waljamiat okumanya ekigambo kyetwogerako kigenze wa naam ekyenyimba mu mulembe guno bugedde ku makyanga nayo mulimu ogusomebwa tudrasu fi lmadaris masomero basoma walmaahid ne mu secondaries waljamiat ne mu universities zaffe wa atlaqu ala almughanniya laqbu fannana era bateekebwako ekigambo ekigati celebrity nakirabye nga kiraaninga ku mikutu celebrity eddiina naye subhanallah ani gwe tuyita serebu mu busiraamu العالم الذي ينقذ الناس من الضلال إلى النور celebrity دينا وأطلق على المغنية لقب فنانة والمغني فنان وأصبح ذلك المادة رائجة في الإذاعات فنسأل الله العافية من الفتن لدي يزن نازل عنه serebu guni nenga bogera ko baki kubayimbi seka ne wano seka batulina naddala abaganda baffe abamu abatero tegeke kunganezo okutuula nabo bunambiro oluvanyuma lwa bino kubenso zitorokola ki okole bakimanyi nti okuva n'olwaleero ebintu ebikwatagana mu kukuŋŋaanya abayimbi naye nga tosobola nagenda kubagamba nti omulimu gwe mukola bwe mugufiirako gubasuula mu jahannamu wabula ne tubawa buwi mmere batambula ne bagulumizibwa ne bagenda nakubawa kitiibwa ekimyusi nga tekibakoze eki wallahi tukyenenye okuva n'olwaleero kyomukisa omulungi muganda baffe luno Seka Shafiki message eno ebere kiriya nti ensobi tuze tuzikola ki tuzikola nayo mulyango gw'okwenenya teguvangawo eri Allah ekyo kyo tukikole ki kubanga omuyimbi gwojja okuŋŋaanya nga togenda mugamba nti wayo okusiba kwenviiri kikolimo kibi obutasaalako ttatu gye weekubye omulimu gw'oliko ogenda kuzikirira nga togenda kimugamba wabula n'omuwa ekyeggulo n'alya nga n'ensobi ze tozikoze ki ng'omukuŋŋaanyiriza ne mu kifo ekyebbeeyi ate tobuno obuntu bwaffe gye twogerera tajja bukola ki seyalibadde tageti yaffe abantu bano message ebatuuseeko ekyaku bino bye bakola ki bye bagambibwe kaati banyiige bakole ki oba badda bakole ki naye nga message ebakoze ki kati n'olwensonga eyo ensobi zino ezibadde zikolebwa okuva n'olwaleero tumanye nti agamba zambi tubadde tugakola ki ng'ate n'ekiyusi tekikola ki tekivaayo abantu bamanyi nti baserebwa lyerinnya libabayita wahidun ala alharam naweebwa tayita ey'okwera mwatiikirivu mu haramu we ate ffe netukulumiza era wayuazzaz naweebwa ekitiibwa era netuuka okuweebwa special care tibwebaba bakugambibwako nsonga kwogerwako nabo busiraamu mubateekereteekere mu kiseera kya ramadaani mubaleetere neddaayi okuva ebweru ajenga yake ekyo insha allah message etuuse era nze omu kubagenda ogitabukira seeka nzijukiddemu aya y'omu suratul kahf
Allah subhanahu wa ta'ala yagati wala wasbir nafsaka مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. آية يوغينو جيتو نوريرا ombeko kumuga nti wasbiru nafsaka ma'a alladhina yad'un abo yuwerera ku bantu abakiririza mu busiramu abalina imani abalimu obutakwa. Aye yegenda okuka ku mubaka ng'abagagga min al-Quraish basaba omubaka yukhasisu lahum majlis abafunireyo ekifo ekiri special batuulenga naye nga ye bwaba bwakubasisinkana kubagamba busiraamu abasisinkana bokka. Teriyo nsonga lwaki abaleeta eno mu bantu bano ababwasi babiraali abaddu ba Salmani al-Farisi nga twali kukkiriza n'okujja bwoli n'otusomesa tetwali kiganye naye tetugwanawo level CM big size feba big size otuleeta otya otutuusa ku muntu owa bulijjo. Nalabako omwalimu omu Sheikh Abdul Karim nga lutandisewo darusweyo ya Sheikh Abdul Karim Allah musasire atandisewo darusweyo ya Masjid Nur awo yebibuuzo yekiro yagenda agamba ku bantu abo abafunyi tabange mujje musome tetujja basange eyo mujje musome maduuka gammwe. Waliwo omugagga omu olunaku lumu n'ayanukula najja ku Friday bwe yajja n'atuula entuula eyaffe ey'omuzikiti okimanyi gwabeeranga gukubyeko kati n'atuka okufuna buzu n'agenda afuna buzu n'avaayo n'akomawo kati yali amulinaanye naye n'agenda afuna buzu bwe yakomawo agira bwati amazzi ne gagenda gasamukira omugagga aga tisobola kuddamu abo sisobola kuddamu abo seeka bansamulidde amazzi abantu bano ebintu bino omuntu ono era nze kyekimu kubineewunyisa nga seeka ne bamutambuza olugendo kuva Zimbabwe n'atatuukako namu muzikiti nga bamukuŋŋaanyizaayo abantu abasomeseeko kuba ebifo ebyo tebirina Mubarak seeka woteri teri Mubarak dija mugenzi okusomera obusiraamu naye bano lwaki abantu babasitula nabo ne beesitula naye nga tubasitulira ku maasiya tubasitulira ku bujeemu mu nsobi eziri waadhe nga ziri kiriya era nkubamu akafaananyi seeka kakati baabo babakuŋŋaanyiza baseeka tukulumukuse tugenze tudde wali bebwesaanya enkya abantu bano aba bulijjo tugenda bagamba tutya nti ate ennyimba haramu ffe tuwa bali ne special care olw'okubalaga nti babbeeyi tubawa ne special care olw'okubalaba nti babbeeyi. Omuntu owa bulijjo alaba mmeekiku naye ali yagadde atuleko mu muzikiti yagenda kusalira egundi basajja battu naye subhanallah. So bino byonna bitubituuseeku wano bafuna n'amannya mu bujeemu obwo fannaanun n'agamba nti hadithu albab dalilun sarih على تحريم الغناء وقد بسط الكلام على هذه المسألة الإمام ابن القيم الجوزية في كتابه إغاثة اللهفان تيجينو ابن القيم ebigambo yabisitoya nnyo bwe yali ayogera ku kigambo ennyimba okuviira ddala ku mannya gaazo okutuukira ddala ku bujulizi bwazo okugendera ddala ewala ne namula y'abamanyi kozo. Kale nno baganda bange baseeka abatulaba n'abatuwuliriza seeka yenna atuwuliriza akakase nti bwe tuba twogera ku nnyimba twogera ku nnyimba ezimanyiddwa olwaleero. Kigambo ekyo nno kikulu
kyentutte kyempiikiriza kyekigambo kyokugulumiza omuyimbi naweebwa special care and treatment ate nga tagambiddwa ku haramu bwakola ki bwakola eyo nno nsobi kuba tosobola era nsaba Allah tusonyiwe badde biyitira tusonyiwe era ne baganda bange message eno njagala ebatuukeko ate era nze ngenda gye batuusa wajihan biwaji face kuki face bonna kubanga luusi ebintu ebimu wali omuntu ayinza okugiragira ekintu n'akisiiga akazigo waba abantu basobola okukola omukolo n'akutomeza kino kiri wallahi ogenda otuuka eyo ngolaba kiki olaba kirala akati baganda bange ekigambo kino abantu bano abayimbi ogenda nomutunuulira nga yina judde haramu enviiri zasibye tatu awumudde amatu alina enjegere ayambadde na bimu ate nga wallahi tosobola kujenga ku kimu ku byo ate nga oluusi okujja kwe kwazzaawo kyekyo kati waliwo omuntu gwe nalaba lumu yagenda n'agulumizibwa n'akolebwako ekyamukole naye wallahi nabadde nsomaawo nga baga nti mukulya ebisiyaga afuuse mo naye ng'ate wali aweereddwa special ki keya naye ate raba kati emize egimuliko omuntu ayinza ga nti oyo gwe mwasalawo ogulumiza atendeka abantu okulya ebisiyaga alya n'ebisiyaga afaanana bwatu kati kitegeeza ensonga eno ngazi nene era yeetaaga ekome mubuki mu bunambiro naye nga baganda baffe mwenna abatulaba era abatuwuliriza okuyimba siffe tuharamisa wabula aya zisomeddwa ne hadisi zani za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumanyi nti okuyimba kuno okuliwo kuli haramu hadisi eno shekhi simbadde nayagadde nnyo nkuwulire ng'ogisoma la yakunanna min ummati yino abantu bagiteeka yirimu yonna twagikuhajiza weeyi naye obudde tebusoboza kubeera kyenkwagadeko ennyera bulijjo kankikugambire ne wano sheekhu okusoma ng'ajuliza mu kitabo ekyo nakyo kikulu okusinga omuntu oli lwalowooza nti biki bigambo aga nti awo wano peegi bweti kwegamba al isnadu min addiini omuntu okulifaalinga kyekimu ate ekiraga enkizo muki mu ddiini oli naamanya nti kino si kiki kuba kati fe oluusi otula butuuzi n'okola ki naye omulimu guno nsaba Allah mubaraki ateekemu emikisa hadisi etugisome Seeka Bosa ku komenti ezibadde ku Facebook kuno abantu badde bagamba gwe akulira gwabadde n'abayimbi era gwabeeriranye nnyo era gwomu eyawa Josted Wumra yasiba n'enviiri naye tewafuna mukisa ogwo oba tewamubuulira mugamba nti ogw'okuyimba musango okubeera n'ettatu musango ng'ate ali proud nti ayagala kubeera omusiraamu omujjuvu era ne last mwawa Eddie Kenzo Wumra nti Wumra zino zemugabira abayimbi oba baserebu ffe betuyita baserebu waki muziwa baserebu temusobola ziwa bantu bali eyo ebuduuda waki muziwa bana olwedde abalina ku ssente abasobola okugenda obyekolera bo ne mubongerako bwongezi ku riziki zaabwe naye ng'ate waliyo eyo omuntu atasobola kwafoodinga Wumra eyo ng'ate musaaze era agoberera n'amateeka mujjumbize eziweebwa abantu bano yaga nti ate Seeka Bosa ali kitundu kubo gwaba okulembera kakati ekisookera ddala nsoose nenjogera mu bigambo byange nti wabaddewo ensobi ekolebwa era ensobi eyo tugyenenya mu public nti tetugenda kuddayo kuwa bayimbi special care and treatment ku nsonga ezo okujjako omuntu ng'azze mu masigidi ayitiddwa asomesebwe agambibwe nti ekyo kiri kikyamu osibye enviiri kiri haramu ffe tetulina mikwano n'abayimbi wabula buli guba mukolo ne bagutegeko ne bakuyita olinaga Seeka Wumra jangu wano waliwo ensonga oyogereko egabaki kakati eyo ensobi tubugambye nti ebadde ekolebwa tegenda kuddayo kola ki
kulabika kuwa bayimbi special care and treatment kuba tebagisaana nekino ekyoga nti lwaki mukwata abayimbi bokka ne mubawa umura okuba omuntu umura si kibi wabula ogitwalanga special care and treatment nti yoono ekyo nakyo kikansolingibwa era kyekigambo kiriteka kyogambye era ogenda kukola efforts okwogera ne bali ekyo nkyogedde mu lwatu kyenkugaye nti ffe tuli perfect lwaki nze neneetonda lwaki ono tumugamba okwetonda omuyimbi abantu basigala nga bakola ki nti lwaki ate temumulabye tugambye nti ensobi ezibaddewo zikomye omuntu bw'alaba amazima olwo ebintu byetasobola kulengera what first naye ogenda olaba disadvantages ezikikola ki ezikiva ekirala nze sikeberangako jestede kulaba nti alina ki nekolo lwe nasooka nomulaba kubanze bandeeta bulesi nti byangu ogabe kino so saali mu ntegeka zaki za mukolo ga nti jestede ajja kujja wabula nze ndimu eringa memba era najja n'akawungeezi nalina mu byange birala nnyo naye simu ezandeeta supiidi nga simanyi nti eno ensonga naye ngenda okutuula bwenti nti gwe ogenda okukola ki naye nga simanyi nakumanya nti gwe tuwa edikenzo sinze namuwa umra obusibuvunanyizibwa era ze seseme era sirina buyimbi gwe nina naye simu ye ekyo njagala kibeere ki wadde oli asobola okundaba mu lukuŋŋaana nti babayise n'embaawo ogwange kiba kindeese kiba kirala yensobi ebadde ekolebwa nti batuyita mu bintu bwe biti ne tutavaayo kwogera maki ate nekyokubiriseeka kiweerebbwa obudde abantu bano kuba muno mulundi ndowooza gwakusabi kiweerebbwa obudde kirina kyekibakyusa mwana wattu tekibakyusa bazeyo ne balabikira era ogenda kuddayo kubalaba ate mu lwamanzaani ndala kati ze disadvantages zetuvumbudde mu kintu nti tubogera nabo ne basigala mu bwenzi bwabwe ne basigala n'enviiri ne bataddayo kulabika miki mu mizikiti kati kitegeeza ekyo kikola ki enough is enough ekyo kikola ki kiba kimala era tukyesanze nga kivaamu kubafuula ababbeeyi naye ng'ate ketubasitulirako okubafuula ebebbeeyi ate maasuya nabujeemu wega tusinzira ku bujeemu bwe bakola ne tubalaga nti bankizo ne babawanikibwa ne baweebwa embeera ey'enjawulo mwana wattu naye nga tusinzidde ku bujeemu bwabwe bwe bakola ekitali kituufu so Allah subhanahu wa ta'ala asaasire embeera eyo ebeere nga ekyuka nze nkugambye wano nti ngenda bakola ki kubalaba face kuki ku face bategeere obubi bwakyo obukirimu ne disadvantages ezikirimu kubanga ebintu bibeera bibiri waliwo emigaso tewaliyo kintu kibi kyerere kati emigaso gye badde bakitunuuliramu disadvantages ezisinga obuki kati tulina kukikola ki kukiwummuza ekyo kyabwe wama alaina ogwaffe bwakuusi oli yenna ayagala okugenda nakyo mu maaso kati tonyonyodde kuba kino kirimu bingi kirimu abalikodinga babadde balikodinga basobola okuga nti mwamaffe tulina mutawaana tugende mu maaso abayimbi ayagala okuyimba agamba ti sirema mutawaana zikagende mu maaso abagula n'abatunda agati waliwo mutawaana wabula gwe kyoba onvunaana bondabayo omulundi ogwokumeka ogwokuna ngoga nti luli wayogera kati tukukoze ki naye right now tujjewo ebikoze eki ebyayita tulina kugenda nakipya mu maaso that is me. You will not see me again. Ngate nkyali mu ekyo ntegeera ate ndaba ate mmanyi yantonda kyakola ki kyayagala kati wonondaba omulundi omulano nga nti kwata ebyaluli ne bino byenjogedde onge nti alimba oyo yinza okulyo nga bansanze mu masjidi mbuulirira nga naye waali awo otherwise that chapter is closed.